zinga kwa mkulu ya babalu kwa munga. Oba doo jari kunarubare, neba sobi omulala uno. Beba teka yo okume takari omugaga wa BMP, neba mwaso omutwe. Bak BMP kuba kume taka, neba mwaso omutwe. MP anti habana habari wali order sizize. Order zibade zaka Mugisha Frank. MP na abagwamu Francis Mwejuche, Mwejuche. Kamugisha Franka yani. Ye nanyi nitaka, elibade mchitundu chenya kishana. Ebu huwe jono MP jachikirira. Mm. Abatuzo mamwani kanaonga walo mugaga atugowa kutaka. Kumbo mugaga ya diplo ingabana be, basobibe. Kati MP ajagwa mumbiza abwe. MP inga alabi mwana. Aja. Uchimanyi mbudo wabolo ozevi ntuvinji kare nzitata wabano mulamba. Nkuzi ntuse wano teba nkona angako ebilo ozo vijia wongu ufunyo ulubale. Baba deba agala kumenye kerezia. Kati emu pingwa jata se kerezia. Bamu gambie utaona cha mutemakuni. Utaumia. Kerezia ni mutakariani. Takariamu gaga. Yali gulario na ya galabame nyabo na. Kama atakerezia kama atoveramu. Omu MP uraze banga bali bali agarwachi bali muguza kuba omuntu abane rights kutakali anti MP agamba unalia kwa sababu unarudi usiku nyumbani anti olaba boya eh jesima ibe ngura takali anga MP no jango mtempera ko order otoa order kuziru order omenyote kerezi abatuze mbasabira linda ko iyo kerezi abazi mbanzi mbe nyumba anti baga mati taka kirizia tetunda beni katetunda taka angate bari tunda bafere beba muguza bafere neba muguliza mune ye kanisa kati yabe kerezi ya baku benduru beku bidenduru oi katulabe Fred Nenga onono nga ye mwogeza police Fred Nenga abe ne chayo gira kwa natrale mwichinga tuna jawa atenga bano baina n'ekibiina kyabwe kya Rwanya Mabare Farmers Association omutuuzo omugwe bayita Kamugisha Frank nga muliraano ab'ekitundu kino ekya Rwanya Mabare Catholic Church zaatiisatiisa okumenya kereziya eno kwe kufuna okwemulugunya kuno Honorable Mwejuche yasitukiramu agende asobole okwetegereza ebyo byali bigambibwa nti Kamugisha Frank yali yasiba sengenge ku ttaka lino eridikeo enkayana na echo mkisombi yafuna abakozi aba Frank Kamugisha abali abakambwe nga baina emiggo embukuli era okugenda okakana akanyolagano kaliwo wakati yao era honorable Mwejuche nga bemuwalabye mu bifaananyi ebimu yafunye ebisago ebyamaanyi naddala ku mutwe polisi yakozesezza obwangu nemuddusa ku ddwaliro erya Nsika Health Center 4 gye yafunye obujjanjabi of course mu kiseera kino yavuddeyo mu ddwaliro gende owaye naye tosobola kuŋŋamba ntiki lwaki chache betunda ettaka abalala chache mbu yatunda kusiza kwena Fredi Nanga ngamba buga nedda balala bayinza okuguza ettaka lyo manyi bika ettaka chache abantu batwala mutekuli nanyini buli omanyi okuza nti abonsolo batunda obansolo okutunda ko oludda obansobola okwewudisa jukira katika nkubire ko kino ekyama abantu abatukuvedda bawanga yettaka buwini bagamba nti muzimbe ko chache ndi bawadde bawanga buwina bigambo nejja jange enuka nabubolo yawe kanisa ettaka wa baitayo namba alenze